Channel yaffe eno, The Four Archers, abawulu kwetale. Obwedda ntambula n'omukyalo ono ng'ekintu kye boogerako ekinene ennyo, kansala. Kansala oyinza n'okubabuuza erinnya bo gye bakola kimu, umbrella, si kyo? Umbrella, umbrella ewange. Kansala agenda tweyanjulira. Ensonga enkulu esinga obukulu, abawala bangi bali eyo nga n'ebifo bino byebiri, naye nga temusobola wadde n'okubyesimbamu, so nga ate oluusi muba mwetaaga abantu abakwata ku nsonga z'abakyala, ababawolereza. Bintu bingi nnyo bibeerayo eyo, naye nga omukyala yalina okyogerako. Fe abasajja tujja kubeera awo era twekolemu akakumbi, ekyo tukibikidde. Ali ensonga lwaki ndeese mwana muwala omuto Fabula, agenda tubuulira byokubeera kansala LC3 kyeki. Naye Fabula, olabika wateekamu omutindo. Maanyi g'abantu gegange. Maanyi g'abantu. Fabula, kansala LC3 akola ki? Kansala LC3, ekikulu kya byonna nti no obeera ddoboozi wakati w'abantu ab'omu kitundu kyo ne ku division. Bino mu bitundu byaffe bino eno tulina ebizibu bingi MP byatasobola kuwaayo mangu oba LC5, naye kansala LC3 kabatuukirira abantu. Abantu batulaba buli lunaku mu society, so ekizibu kyabwe babitugamba, then netugenda ku division netubyogerako. For example, tulina emyala, kasasiro. Kati nze kinkakatako ogenda ku council nembanyonyola bano ekitundu kyange kasasiro asusse, emyala gizibye. Naye bw'obadde okimanyi nti mbadde sisuubira kusanga ssomero lino outspan muno mu Bwayise, biri organized bulungi, biri eno munda, naye ga amazima nga nkubuulira, bulijjo mpulira outspan naye nga sikirira maseeno. Munaye amasomero gye gali. Mwegali balina ne kalina egundi ndaba ebisiige ino ebirungi. Mwegali amasomero amayungi obwayise waffe, ate nga ojja kwesanga basinga mutuyitidde. Tusomedde okuva primary. Ya gavumenti, si ya gavumenti, ya bwannannyini. Naye biri eno munda kizibu nnyo okumanya, naye sebo otuukawo walungi. Quality ne quality y'ebyenjigiriza. Kaka ombuulira obuvumu obujjawa nogaka nesimbe mu birume bino byonna byenalaba ku bipande ebyo? Twali bakyala, engeri gye nali chairman kansala, bonna baali bakyala, naye nga kale balinga bamaama bange ebiseera. Nebalaba akaana enswanyu nga kabyesimbye. Munaye nno, nali engeri gyendi mu NDC oba People Power, nalina mukwano gwange nga buli tubeera mu meeting ngamba nejjolokidde kulabamu quality z'omukulembeze, ate ngaera mbadde mukulembeze kuva ddala mu ssomero, primary, secondary ne ku university. So nange nenkirowoozaako, nenkikubaganyako ebirowoozo, nendaba nga kiki ekigaana. Nagenda ku internet ku Electoral Commission okulaba ebisaanyizo kansala. Nga wayita wadda. Aba ndaga muntu oli Munnayuganda n'20,000, neŋamba kati lwaki nange sootimbayo? Nsomyeko, ate olwedde ndi myaka ekitundu kyaffe omuli abavubuka abangi ngaffe, so beetaaga eddoboozi ly'omuntu gwe bategeera abali mu age yaabwe, age bracket yaabwe. Nange nenzija nenesimbawo. Ate agesimbawo bava mu ggulu, tebava mu ggulu, effe kennyini. Ate nzijukira baatugamba dda nga tusoma nti mwe bakulembeze b'enkya. Enkya. Olwenkya lunaatuuka ddi? Ate buli lunaku luba lwankya, olulwo kati. Kati olwange lwatuuka, neŋamba waayo kanzije nesimbewo nkiikirire abantu bange, kuba engeri gye nkulidde mu kitundu manye ebizibu ebituluma benjagala oba bandibadde babikyusaamu, naye nga nina kubeera mu position ey'omukulembeze gyogerako. Agwe kyogamba nti abaddeko abadde yeerimba ng'azannya buzannyi, oba oyagala abayolera kasasiro ku nyumba, ku miryango gy'ennyumba? Simanyi, sijja muwolereza oba sijja mudefendinga, naye tumayi ntenda bataperforminze bulungi, kuba abantu baali bamwebuuza, kuba abamu bamulonda tebamumanyi namumanyi, tebamulabangako oba tasula mu kitundu. Sijja mukubuuza, bo bamumanyi. Tebamumanyi, naye nga Ebintu byolaba ebimu kale gavumenti yeyandikozeeko eyisa mu bakansala kuba eddoboozi ly'abantu mu kitundu nga tebikoleddwako. Obuzibu bwetusinza okusanga mu Bwayiise ge mazzi. Singa ng'enkuba etonya, amazzi gano enkuba bw'etonya aganjaala mu mayumba g'abantu, kino gyagendako eyo wansi, enkuba bw'etonya emyala giziba. Ye guli omwala nagulaba, efa baagukola bulungi, naye ate kati ndaba gulimu ebitaka, ate temuli agulongosa, naye manyi nti omwala Tebanagumaliriza. Teguggwanga, teguggwanga, bulijjo manyi gwaggwa dda. Ne kati Gwakendezaako ku mazzi, gwakendezaako ku mazzi extent katono nnyo. Ndowooza lwakuba nze embeera eri ku kkubo ngenda bangekubo nemmanya endowooza nti kiwe. Naye ate ojjako eno wansi ewaffe ekwata n'ekitamu. Mu Bwayiise muno mw'osanga kalina, naye nga si kalina, wabula ng'oli yakola kisenyinyi kati ng'oluggi, omulyango obanga alinnya amadaala n'okuyingira munda, naye nga ekigendererwa kuba kuziyiza mazzi gali. Toba ate tulina za kalina. Muganda wange oba bagigiramu. Tulina za kalina kubanga onazimba okumpi, amazzi gajja kugenda muzijjire. Kati obukulu bw'omukyala okugamba nti waliwo ekindiddwako abasajja bangi, wali Town council tubadde 11. Mbalaba abamaama abakulima. Era abantu batuzaala era tuli baana bato, balina tusanyukirako. Baba bakolima bakyewuunya akaana tujja kumuzaala. Yegamba nono nno mulina ebbanja ddene olw'ensonga abantu babeesiga. Ate kati gwolowooza ki, gwali muyoolo umbrella oba abantu baali bakumanyi? Kuba bwe tubadde tujja nga tutambula nga tutambula, ndabye mu butuufu byakusanga akuyita kansala, ate nga balina empita gye bakuyitamu, nga balina ekitiibwa, oli ayagala nakusa, ekiraga nti olina ekintu kyewuzzenga ozimba. Kati ebintu ebyo Anyway, nkulidde muno Bwayiise mu watuzaalidde, naye ate nkuze nga ndi mwana oba for better words ntino oba kale atali muyaaye nnyo, atali Oli muyaaye. Gwe balako naba muwala wa gundi oyo wasembyo tuleme kuwasa abantu. So kati nkuze nga ennyambala n'ekikulu nga bwonsanze. Awo bo hajati. Bwe nti bwembeera paka. So kati omuntu akulaba nga oyambadde bati akuwa ekitiibwa, that respect gyeweewanga ggwe omuntu. So nkuze nga ndi bwentyo, ate era nkuze nga of course oli mu bantu, wabawo ekintu ogendayo n'obabuuzaako. So kati ebintu ng'ebyo byanyamba. Kati olina ebintu byewakola byogamba nti nabikola kwe basinzidde okumpa akalulu? Oyinza okuba wali oleekaana nnyo obanga mu kulwanira emmere, emmere ya Idi. Kuleekaana nnyo. Baga nti oyo yo otutuka ku mmere ya Idi akuba nga buli mwana alya, kuba mu kaseera ako oyinza okuba tewalina buyinza, naye ng'oteekinga Talina ekyokulabirako. buyinza, naye ndi mu bitongole ebyenjawulo, ate nina mikwano gyange ab'enjawulo over the world. So ogenda okweka, for example, nga Rotary, ndi mu Rotary era nze president, by the way. Ebitiibwa bingi. Emirimu gya Rotary nakulabako mu Rotary eyo. Ate wakiika emirundi eyo nakulabako mu Rotary, awo wo mbadde neerabidde. Mbadde, so mbadde leader mu Rotary. Kati Rotary kyetukola, charity organization, tugenda mu community tumanya kizibu ki ekiri mu community, then nekyaddressinga. So wano eno nagenda olaba nga abavubuka tebalina mirimu, tuorganizingayo project, tubuuza kukakola liquid soap, ennima ey'omu kibuga kino kaspace katono, nosookanga obubaketi bwo n'olyako kannakati n'olyako ku mbugga awo batyo, netubayigiriza n'okukola ebizigo by'omunviiri oba ebizigo by'okwesiiga. Kino n'oba ali awo talina tagenze wala nnyo, naye ali wakaawo akola ebintu byabimuleetera akasente. Then n'ekirala era ku mikwano gye ndina gyensase mu community y'abasiraamu, tudinga ezo tubadde tulembinga ne batuwa ennyama ku muzikiti. Nali tuli mukulembeze, naye lwakuba nina omukwano. Walaganga obuvunanyizibwa, capabilities z'omukulembeze. Ne mu Nemumala mundagako. Kigenda kusukkawo. So ebintu nga bwe bityo, nina neyampa borehole, by the way. Borehole Yeah, borehole. Namba. Namba. Nga mukwano gwo. Mukwano kitongole, mukwano Naga gwange. kana gwe nkuwadde nga tonnabafuga sokubalageko. So netugifuna borehole. Nali wadde mubitwala olwaffe gye banziika, naye nagamba kaniteeke mu kitundu kyonna. Tewali azafudde yadde omusaala, tewali akoze eki, naye lwakuba njagala kuyimusa kitundu kyonna. Negwe omanyi tebayita borehole? Bya bbeeyi. Omanyi tebayita borehole? Bya bbeeyi, naye bandituwa twalodinga. Kati ate nsuubira nti wefunye kukano ka status k'obwa kansala, ate kigenda kunnyanguyirako okuwandiikira ebitongole ne project ez'enjawulo eziyamba ekitundu. Kati kansala kokuwandiika omanyi? Mukama wange, nasoma, nina digiri. Omanyi okuwandiika okwo kwanjawulo, bagenda ne bagamba bino ebyobufuzi ne bateekamu ebisoko, kimanya nakasigirwa ezeebase, kimanya biki ezo nakasigirwa z'oluzungu. Ezitali gundi ziri eza batugamba nga oluzungu lwaffe oludda, the dog has come, naye kale the dog is coming. Olwokutereeza kati bagamba nti ebbaluwa ziri eza district oba ngaomuntu asaba, ate byanjawulo ku zino zetwawandiikanga ziri dear sir, naye zino zibaako emitwe, ngaomutwe gwokka gutwala half page. Naye nga kasita oba nga omanyi okusoma oluzungu nodduwa, ate nga ndi mubugumyeko, nina degree mu quantitative economics, so okuwandiika ogenda kugirako omusaala. Ewa kansala? LC3. Gavumenti ebasasula. Sigenda Ate ero tokambuuza. Sigenda zikubuza, naye ate otegeka okulya sente zo ng'otuyamba. Tujja kuneza community. Kati biki gwe byogenda okukolera community byobasuubiza, byogaa nti kino kyendabye kyekibulamu? Well, okusookera ddala bavubuka bafe abasinga obungi mu community, abavubuka bangi mikwano gyange tebalina kyakukola, obasanga ku makya. Oh, n'ekyokukola naye nga tebalina bakuba abasindikamu okubakubiriza. Tebalina kyakukola, abamu tebasoma nnyo kugenda wala, abamu ebitabo bya school zaabula. So kati bali awo, basanga abavubuka balina amaanyi naye nga batudde butuuzi ennaku era amaanyi gaba gali useful. Naye nayogerako nabo abamu, ngenda mbatuuza nga bambuulira ki kyebaagala. Omanyi okuleeta ekintu n'okibakubamu bayinza obutakyagala, naye oli obubuuza mwandyagadde. Tulinawo abagenda otuwa okubajja, okuyigiriza okubajja obwereere. Twafunye abagenda oyigiriza amasannyalaze obwereere. Then tulinawo abayigiriza okukanika obwereere. Obwereere. Awo wonawona mutima gwa kansala gwe bagamba nti So kati nzija ne mbabuuza ku kubajja, kukanika nekola ki? N'ebyamasannyalaze. N'ebyamasannyalaze, oyagala kukola kati oli tumutwalamu kyawulira kyagala ku mutima. Ebyo ebintu ebyo munene nzikiriza tebiriiko muwala, tebiriiko mulenzi. Bali ogenda bateekamu financial capital, initial capital yatandika nga amaze okudda eri ku byayize ku bwereere. Ekyo kiyinza obutasoboka kuba sente ziyinza obutaba nga teziriwo personally, but tujja batulodinga, but good enough abatuwadde batugambye wamala okusoma tumuplacinga, tumutwala wakolera omulimu. Ekyo tugumuwa. Kimu waŋŋambye 18. Then nekirala, ebyenjigiriza, ebyenjigiriza naddala ku baana abawala. Osanga mu society yaffe nti abaana abawala abasinga tebasomye, okuva mu butasoma nofuna olubuto ku myaka emito. Akyali muto. Omuvubuka adduse, talina sente zimubeezaawo, so nabo twagala bayigiriza. Ate okimanyi ebintu ebyo bibeerayo eno munda eno muwandiisa ekibuga, ekibuga ghetto eri mu makkati g'ekibuga, ate ne bisirikira oluusi ne batabikwata nako, so nga ate ensonga nkulu nnyo nnyo nnyo. Nze nkubulira, omwana wa wano mu kibuga abonaabona okusinga omwana w'omukyalo. Anti ebyo byagenda okuna omuwogo kino. Yeah. Naye wano eno oba tolina 1000 lugula kikomando, oba togenda kufuna. Ogenda kulanjala. So kati twagala bayigiriza technical skills. Kino osobola okuba wooli nokola ekintu nokugyamu akasente. Then nekirala, Njagala kukola ku mindset change. Abaana abawala n'abavubuka mu side zange abasinga tebaagala kukola, bo bamanyi ajalinda kansala amuweyo olukumi oba ajja genda wa boyfriend amuweyo ebbiri. After all, tufuna ziri ezaffe eza district. Naye ng'ate tekiri sustainable, kino sigenda lukuwa buli lunaku. So nze njagala bayigiriza mindset change, kino osobola okwekolera. Ekigendererwa ki? Mwana twakuwa akalulu kaffe, tokotukize twakuwa akalulu kaffe buli lwompayo akasa oba okoze eki. Naye nekisobola kuba nange oluusi mba siziina kuba omwezi. Ate bamanyi gye ziba, zirwawo zino, oyinza n'okumala emyezi 6 nga tonnakwata. Kiyinza okuba nga kisobola kikola buli lunaku, naye tubayigiriza nti kirungi nnyo okwekolera. Osobola okubeerawo nga tokubye katayimbwa, kuba ewakubiriza emisango egiriyo bamukubye akatayimbwa. Bakuba oluyi. Obamanyi, twagala bajjamu ezo mbeera. Osobola okukola mu bulamu bw'ensi eno, omuntu agagawala nakukola, si nakubba, si kwetimba, ebintu ngaebyo. Naye nekirala, ku side y'abamaama baffe abakyala, balina ebibiina. Balina ebibiina, ebyo byo bingi. Bibagatta bingi, ebibagatta. Naye ate munaye ku division awo waliwo akafo ak'ebibiina ebyo, akamu bakazzaayo, akamu tebakazzaayo. Gavumenti ekituuka nezo. Anti gavumenti kasita sente zitakola ziddayo, ate omwaka oguddako ogw'ebyensimbi tebazibawa, munagusaba buli. So kati twagala bayigiriza okufuna ezo sente, ekibiina kyammwe kinabba mitendera ki. Naye ate era kirungi kino balinayo nze omwana owaabwe bamanyi gwe balaba kyalo mbitegeera, kinkakatako okubayambako okujja. Kino kyeweesimbyemu tosange bayuda nga sente ziganye okujja. Omanyi mulimu projekiti nyingi ezibaddewo kati, nga projekiti z'obutiko, oli najja nga mu butuufu bamukakasa okuva ku disitulikiti nti obutiko bukola ki, bujja, abantu ne bava ku byabwe ne bagula ebyo ebigundi ebyo ebyoto ne babisiba ne bakola ki, ne babawa endokwa enfu. Oba oli luusi musajja wati yeewula 20,000 asobole okupulesinga nga manyi nti kati after nga amaze okufuna produce bwati kaza owange, nze owange bwagize nti ogira obeera nabo ate akatiko kamanyi nga market teringi.